abasitusibwa obusitomuzanyo gwa powerlifting bongedde amaanyi mu nteekateeka zaabwe mu gyimu ya Universal Community Fellowship emakaire mu Kikoni nga beteekera empaka za RM National Powerlifting and CrossFit Championship. Abasanya ab'enjawulo bakuvuganya mitendere egy'enjawulo okuli ogwa squat, bench press, deadlift ne crossfit ng'empaka zaakubeera ku Elite Fitness Satellite Hotel Ekisaasi ku lwomukaaga luno. Zakwata bakono America Terry Hackrod okuva mu kibiina ekifumuze gwa powerlifting mu America ekya America Powerlifting Association ng'atuuka nkya mu ggwanga ku ssaawa 4 n'ekitundu ez'ekiro okunyonya Emirates. Empaka z'okulwomukaaga ku Elite Fitness Satellite Hotel Ekisaasi ziteekeddwa Roy Mubiru nga zaakusunsulamu abazanyi abannakiikirira Uganda mu mpaka za Arnold Classic Sports Festival mu ssaza lya Ohio. Ye Roy Mubiru eyawangudde omudaali ogwa zaabu mu America n'agenda maaso n'okutendekebwa ku makosa gimu ennaalya okweteekera empaka z'ensi yonna eza 2019 World Powerlifting Association World Cup mu Mei w'omwaka guno mu Ukraine. Mu musanyo gwa rugby, kampuni ya Toyota ezizza bujendagana yayo ne club ya Buffaloes nga ya myaka ebiri nga mulimu okwambaza ttiimu wamu n'ebirala nga byonna bibalirwamu okwadde 5 buli mwaka ng'omukolo gubadde maka ga Toyota Buffaloes agachadon rugby club. It's very encouraging for us to see that the Toyota Buffaloes bring up children and bring them up to be able to be good players, and I believe also feeding into the national teams. So to a kit biri home and away. Abaana bonna basanyufu. Ndoza amaanyi gakomyewo tugenda kuzanya ate kusingawo. Saawa eno Buffaloes eri mu kya 5 mu ligi ya sizoni eno n'obubonero 19 nga ku lwomukaaga luno bakwambagana ne bajja aba Hythens abakulembedde liigi n'obubonero 41.